Bano be basangiddwa n'eddagala lya gavumenti eribadde litundibwa nga bali ssomola okuva mu malwaliro ga gavumenti agatali gamu. Mu bakwatiddwa mulimu Ssebuliba Julius ng'ono y'abadde asomba eddagala lya gavumenti okuva mu malwaliro ng'aliguza abantu. Ono bamulinnya akagera abanoonyereza bwe beefudde abaguzi b'eddagala lino era okukakkana ng'ali baleetedde ewa wa Lusimbi Moses e Buddo. Omuguzi ono yeefudde afunye ettipu y'okutunda eddagala lino era okukakkananga babanywedde ng'enjogera ya leero. Bano beekenneenyeza eddagala lino era ne bakizuula nti lya ddwaliro erya gavumenti erya Nakawuka Health Center 3. Bano bakubidde yabasindisa okuleeta eddagala lino Nabunya Harriet era balemereddwa okumukwata. Akulira regioni za NDA kiyite Chief Regional Inspector James William Tamale ategeezezza nti basobodde okuyita mu bantu baabwe abakessi ne bazuula abantu bano. Era okunoonyereza kwaffe ne tugwa omuntu abadde alitambuza okuva mu ddwaliro lya gavumenti Health Center 3 Nakawuka ng'alitwala mu nnyumba ya wa Lusimbi Moses ekisoze Buddo. Era mukubali nyako kagere twatuse ku nyumba eyo era ne tusanga eddagala. Ddagala kiri twasanzeeyo, eddagala erirwanyisa Mukenenya, waliwo septrine era abamukenya gwe bakozesa kulaba nti bajjanjaba endwadde ez'enjawulo, n'eddagala eddala lyonna nga lya gavumenti. Era nanyini nyumba wa Lusimbi Moses n'oyo abadde alitambuza okuva Nakawuka Center 3 Ssebuliba Julius ne bakwatibwa. Aba NDA nabo oluvannyuma bagenze Nakawuka Health Center 3 okukwata Nabunya Harriet kyokka ng'ono tebamusanzeeyo. Bano basanzeewo akulira eddwaliro lino muyite in charge Buwende Robert ne bamukunya ababuulira omukozi we gye yalaze era ne bagezaako n'omukubira amasimu kyokka nga buteerere. Kati abaana baako ebibuuzibwa tujja eryo n'eriri wansi musawo. Oluvannyuma baagizza awatwaliddwa eddagala ne baswanga nga batch number zifaanagana n'ezo ze basanze nga bano batunda e Buddo. Kati awo abapoliisi bakubidde Nabunya amasimu wabula nga ono tebasobodde mufuna ng'era ekiseera kino akyekwese. Tamale William alabudde abasawo okukomya okutunda eddagala lya gavumenti n'ategeeza nti NDA tebagenda kuttira muntu yenna ku liiso. Amani National Drug Authority zikwataganye wamu okulaba nti bamufuna. Era ababiri wa Lusimbi Moses Ssebuliba Julius bakyali ku poliisi era abo ng'okunoonyereza kuwedde bakuvunaanyizibwa okuba nti babbye era babatwala mu bubbi nti babbye eddagala lya gavumenti era bajja kutwalibwa mu mbuga ze z'amateeka. Nera wamu tukubiza buli muntu kubanga eyo si buli wegusose era tukubiza abantu nti temugula ddagala lya gavumenti. Oluvannyuma batwaliddwa ku poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso.